Sukuli Musa, Obushinga feza neza. Sukuli Musa, Obushinga yonda. Sukuli Musa, Obushinga feza neza. Sebo aguru. Sura mani gafe, wamu lugha mani gie. Fenga fito tunachituza kwe pole. Leo tuwa tuwe sizuwe katuni ya tuwe kuzine yusi. Notuita mwana wa Yesu Kristo. It is the final channel binde no. Badu bula kona kuruwa lero. Akende kasuka yo katambi ngakomba. Ngakomba waya. Mbunga akomba mkogwa Musa. Badu bula kakakoze baba. Na yono yani, asha, asha, asha. Asha alabika, fejetuli era emere, asha avari ya mirondo na mwanyi, kubaba nae, asha yerega oru na kululamba. Asha vandai, olabika kwe omusaji asoso kola jimu nge, erega waya. Kubanga, asha buliwe balaga, asha. Olaba basaji avari eno baga mbate waina manjigachi saja te wainachi, asha ina overdose ya manjigachi saja. Ka video ke nasembye yobawa olunako olwajjo oyo olwaluli mwalaba badibula akanga akuba waya live ono laini nagamba asho nokutula nabana lero akedde kununa echo note chandi badde chikulu akatambya akala ne kavayo ngagulu ned emimwejiwa ejiba jikomba waya wali gulu ned nga yakala kujiba awasajja. Wade waga amba chichichichi na yeze sida wankoke eride kovu nendiria. Nenjiria ngeridia nenjira. Wakati, wadi mbulaka wako mbede waya live. Chitengeza balibo ndaba zungu ya ziko omba. Ulijo neunya wachi badi mbulaka. Echo kanchileke. Kanchileke badi mbulaka. Mumatida nyo kanchileke na ya. Chechechi badeo. Badi mbulaka yomono iramba de munonyako. Nga yebu uza. Obutambi obu ama komera abasibe nga bayimbira Bobi Wine bukwatibwani era buvawa kuba yagamba yenge yaberako mu komera yazula anteri ngeri yonna simu jeyinza kutuuka mu komera kati ani ya recording akatambi kano ka recording bwawa mu komera lyawa era ani ali in charge kulyo akatambi kali wano Obushinga byonna Chukuli Musa, Obushinga feza neza, Musibo wakulu, Enyo Chukuli Musa. Chukuli Musa, Obushinga feza neza, Chukuli Musa, Obushinga byonna. Chukuli Musa, Obushinga feza neza. Chukuli Musa, Obushinga byonna. Chukuli Musa, Obushinga feza neza. Sebo wakulu, enyo
Let's join our hands. We got a mikono jaffe. Yeah, it's called a prayer of agreement. Yeah. Bible gamba Cyrus ne Peter bali basubikwa. Katonda yasindika malaika be. Ni bagulawo inziki. Baga nokusukanga bana benziki nzikuli. Kati tuba ndewa lero mukomera katugenda mukisasa. Nje katukirize mukama ati wotushobola kuvanga. Sura manyi gafe, wabu nungu ya manyi gini. Manyi baba. Fe ngafe, tatuna chikiliza kwe pulina. Leo tuwa tuwe sizuwe katuna ya tuwe kuzune Yesu. Na tuita mwana Yesu Kristo. Mwana tuge na kufaro. Amina. Amina. Mkama ewe zimu. Amina. So tuwele magumu, mwana tuge na kufaro. Leo kusingila dara, mkumanga tuwe kwa saka konga. Mwana mafu wana katuna ya mpoto ulinga. So, na maliza, mwina kusama tukate mikono jafe. Sabeti baita prayer of agreement. Look, kwa za mukama anti wade tuli mukomera ya tuli ngirizibwa ya mukomera kwa tukatono nyo ama mtu shua tutupe ni mukama tukuma za tineo nusiga ulikato na tukuma zule chisato na ama yugo nti watuma yunga tunawa kuzari wa mukama leo kwa katonda asala omusango uwa mazima baibe kwa mekwa katonda asala omusango uwa mazima mukama tutima yugo njino akalutuwa kare mazima tutuli wakozi wa fujo tusaba katonda wangi ukuleo kwa wangi kwa mukama tusabo obwa muzibwa fumukama tata gwekatonda yegwekatonda ako atayagala babbi tuyagala bakumpanya mukama tuchimayibunje mukama president Museveni yabo wangu fi. Father, we pray, Lord King of Glory, in the name of Jesus, as you are in this prison, my master, may you, Father, grant justice to Robert Ssentamu Kyagulanyi, His Excellency, Lord. Amen. He won the victory, Lord, Father. He won the elections, King of Glory. We know that, my master. We are not worried that we're going to go and kill people. Not really, Lord, Father. We are not that, my master. Because the Bible says, you hate, Father, the blood that shed innocent blood, King of Glory. Father, I pray, may you intervene, Lord. May you intervene, my master, that we gain our victory. May you intervene, my master, that Robert Ssentamu Kyagulanyi, His Excellency, Father, he gained his victory as the president Uganda, because he was fully elected by Ugandans. Father, we pray, even here when we are in the prison, my master, our trust is in you. As the Bible says, some trust in chariots and some trust in their horses, but we trust in the name of the Lord. We raise up our eyes to the mountains and the hills. Where does our help come from? Our help comes from you, the maker of the universe. Father, we pray, King of Glory, may you grant justice, Father, to those who have been denied justice, my master. We pray, Father, for even those in prison, King of Glory. We've discovered many people, Father, here, not because they have crimes, but because of the injustice, Father, against them. We pray, Father, may you grant them justice in the name of Jesus. Yes. Nabali makomera gano ngatebaina musango bawo mukisa katonda wange basobola ba mukifo kino mukama ne president wa Robert Ssentamu Kyagulanyi mukama tata jangu oyingire mu nsonga ze fetulo operi gwe katonda wange tulo operi gwe abamu nga besige mungu abamu nga besige senti fetwesi gwe katonda wafe nafe mukama bivashiba olokuwa nga tutamu na Robert Ssentamu Kyagulanyi tumikwasa mu mikono jo katonda wange fire ntujeta ku meza yo mukama tusabira Robert Ssentamu Kyagulanyi mukama Africa president wa Uganda kubanga yewangu la Kalumu mazima, mukama. Kama tulandira obuwanguzi eri ye mulinye lya Yesu. Mukama ngabajege bamutadde kwe uwe. Tugajjayo mulinye lya Yesu. Musi yomoyo tugajjayo. Kubanga talina musango. Tusabira honorable zake mukama gubatu lukunya. Ne mukama muwonye. Kubanga Bible gamba. By your stripes we are healed. We pray for total healingness upon our brothers zake. And even those who've been injured through this struggle, my God. We pray for total healingness in the mighty name of Jesus. We give you praise and the Asher and the Lord, the Master Father. We thank you, King of Glory, that you're about to do it, Lord. In Jesus' mighty name, we pray and we say, Amen. Grace and the Lord Jesus Christ. And the fellowship of the Holy Spirit. Be with us now forevermore. Ono mukuru bangambye ye mubiru yafuse na kansala yawangudde ngali mukomera. Ne yasebo yayimba akayimba mukomeranga nya recordinga bad blacka era yevuza
Onako olwalero nga tuchayogera ku byamakomera Nubianiri n'abalala Ashibag si Ashibag Edi Mutwe Dani Majiki baleteddwa mu kkooti e Makindye onako olwalero era ne baddizibwayo ne bagamba bajja kudda oluvannyuma lwa wiiki emu ensonga zikyali bannaye ensonga zino nazo simanyi waaki bano bawolesezebwa mu kkooti y'amagye bonna naye nga bagamba baalina bwe baakwata oba na magazini oba naki bintu biri awo bizibuzibu ne magazini bintu byakwambala bukofiira okwambala akakofiira ka nnupu jjukira baali bakaweze kati w'oba kusanga nako gubeera musango oba olina ekyambalo ky'amagye kati ate bano ogattako obukofiira ogattako ebya magazini bye banyumya kwegamba omusango gukyali muzibu nnyo okujjako basabira baveeyo kyamanyi bajja bata wiiki ejja bayinza okubata nga bakomyewo kubanga n'emmotoka za Bobi Wine ezaakwatibwa e Kalangala zaateereddwa olunaku olwajjo amawulire ago gaavuddeyo nga ziteereddwa ndowooza nabo katubasabire baganda bafe abo bajja kuteebwa okulonda kuwedde emisango egyabakwasa gyali gya kulonda na kuteebereza nti wajja kubaawo ovuyo ndowooza nga bwe byawedde tujjukire nti ffenna tuli bannayuganda bateebwe kubanga kaali kalulu ate akalulu buli omu ajjayo amaanyi ge okweraliikirira kungi nnyo ku drone ezitwala abantu zistore zenfollowinga kati olaba nga buli muntu akaba olaba amawulire buli omu agamba drone yatwala gundi ekiwamba abantu ekyo kizeemu naye ng'ate banoonyayo bati babasanga mikono gya poliisi simanyi waki poliisi tejja mu lwatu n'egamba nti abantu bano mbaagala naye nga ne drone nazo zitiisiza nnyo abannayuganda byebyo byetuliko essaawa eno byakalulu kkooti bad black mugendera awo mpolampola ne intaneti era okubeera nga yakwegayirira intaneti yakwegayirira mpolampola naye ndowooza wiiki eno weneggwerako tujja kuba tuzeeyo mu nnomo intaneti ngezeeyo tuwulire ate binaava mu kkooti this is the final channel binde no I'm out for now bannaaye abayombera ku online kuno nero wange nero si wange nero ki mbiraba naye saagala biwa makulu saagala biwa makulu temwandyevumidde ku intaneti ndowooza tujjeko tukole bukozi kya opiniyoni kikyoyogera ku story ebeebaddewo mbaagala nnyo mwenna kuba muli bawagizi bange mbaagala nnyo era mbeebaza naye bwe mutandika okuyomba ate kiba kiswazaamu kyano kiba kiswazaamu kati oba ng'oli kyali wange ebyaddala ebyaddala ddala nga si byakuswaza kyano ndowooza giwe ekitiibwa kuba aliwo abajjako nga batimyeko mawulire it is the final channel binde no I'm out.